Okay, tukwaniza nnyo ku cruise exclusive. Olunaku olwaleero obudde bwankuttemu ku katono olw'ebyo bye mbadde ntuusaako engalo naye nga nnyongera bategeeza mwana mulenzi Rain bw'atyo bwe yabadde mu kukyala ewa gye bazaala omukyala we. Eno haki yakumeka Rain omuwala wuyo Sherry's kukyala ndowooza ebintu byonna namwabirayo bulungi nnyo. Rain yalaze amaanyi gabadde mangi nnyo, dansi yakoneddwa yabadde mungi nnyo, olwo nno nga kwogase muganda we ono ng'ate ye Maulana. Nebaza omukulu Haj Aruna Mubiru y'omu ku bayimbi abasobodde okuba ng'ate bayimba ku kukyala kwa Rain. Rain ono musajja ayina eddiini musiraamu nnyo, ebintu ayaga nnyo bikola mu makubo amatuufu. So kyekiseera ndowooza buli celebrity atandika okulowoozaako ku kyokukyalako ewa mukyala waabwe nga nange bontadde tetulina kyakukola. Omukolo bambi gwagenze bulungi mu maaso, omukolo gwanyumye. Rain was so smart. Rain ojja kunsonyiwa wankubidde akasimu naye saasobodde kubanga ate mbikwasaganya wemanya ebintu byange nange mba ntambula eno aneeri naye ng'ate okukyala kokwasobodde okuba ng'ate kwa mulembe nnyo ddala. Mwana muwala Sherry tuwagala tukugambe nti fumba okufumbira bannakatemba si kyangu naye bambi kitukolere ffe. Rain tukwagaliza ate obufumbo obulungi eyo nno Sherry's kukyala 21st August 21st lwabadde lunaku lwajja olunaku lwa mukaaga. Kale wamma ffe twanyumidwa nnyo era emmere yaliiriddwa, buli kimu kyagenze ddala bulungi nnyo. Ebimu ku byebyo byanzijukira ku vidiyo omu bwegenda okubawa ekyo ekyokuba nti muganda we Maulana yayogedde ebigambo ebyabadde ennyo yengenda okuba ate nangawa mu vidiyo yenaddamu. Bw'oba oyagala okulaba omukolo gwonna nga bwe gwatambudde, subscribinga, teekako notification so that wema ntaddeyo omukolo guno bambi ate toyinza kubeera ng'ate osubwa naye nga webale nnyo Hajj Aruna